N'okuexaggeratinga nga galaga nti waliwo omutemu eyaweereddwa mission y'okuba His Excellent Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine essasi, era nga bano lwamaze okulonkinga ekibiina kyabwe kye bayita simanya nga bakise patriotic biki, patriotic rage, basazeewo baagale okutta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine n'amasasi, era ng'omutemu baamufunye dda. Munnange, baabatemu si kizibu kweriraanya batemu kubanga nabo bamanyi bali kuwano ku butemu. Baganda bange, mikwano gyange, embeera bwetyo bweri, ebigambo bwe batyo bwe biri, naye naffe tubatunuulidde abatemu abo, tubatunuulidde nnyo okulaba nga ate tebalina kye batugamba. Yes, tubategeeza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine eri President of Uganda, weewaawo ali wamu naffe era nga atukwatidde wamu naye nga tutereeza eggwanga lino. Bingi bituukawo, bingi bituukawo, naye tusuubira nti tujja kuba bawanguzi era tujja kutambuza bawanguzi, tujja kutambulira mu buwanguzi. Weewaawo bo balowooza nti be basinga okutegeera, era balowooza nti be balina say esembayo ku ggwanga lino. Baganda bange, mikwano gyange, twagala obajjukiza mu kaseera nga bakoze byonna, mu kaseera nga buli kimu bayagadde okukiddiza, mu kaseera nga baagadde okukola buli kikatemba yenna, buli kasasiro yenna, twongera obajjukiza tebajja kumalako na Bannayuganda abayaayana okulaba nga tufuna enkyukakyuka oba nga tutwala ensi yaffe mu maaso. Tulina obugumu era n'obukkiriza nti bano tebalina kye batugamba. Uganda ejja kukeera ekwata enzikiza omulundi ogu ogu nga walayi n'oba ng'olina toki tosobola kumulisa n'ofuna gy'olaga. Lino ejjoogo nga bwe muwuliriza wano mbu MK agambye mbu ssaawa zino bwe balonda agenda okubeera pulezidenti, mbu tebayinza kukwasa NUP bukulembeze oba omuntu yenna, mbu MK ye mulungi, mbu be balina omutima gw'eggwanga, nga mutta Abannayuganda wano buli lunaku. MK nga MK yakakolera biki Abannayuganda? Kiki mugundi mutabani wa Museveni kye yali avuddeyo n'akolera eggwanga oba n'ayimira n'agamba nti kino kibeewo oba kanyambe kino Abannayuganda ne kiyamba eggwanga Uganda? Ebyo ebyobuyeekera wano byakoma dda mu Uganda. Ejja kukeera Uganda ekwate enzikiza omulundi ogu, mwena muveeko mu bulungi oba mu bubi. Ako akamanyiiro ke muzunga nako. Kitaawe yagenda mu buyeekera n'atta Abannayuganda n'abasuubiza nti abafudde ajja bayiriri, ajja bayiriri, ajja kuba kubaleyirira abafiiriddwa abaana baabwe n'abaali abayeekera abaamuyambako okukwata Uganda okugimutuuza mu ntebe. Bonna abattidde abaana. Ali mu kuwa abantu obutwa. Mulowooza mbu tetulaba Abannayuganda? Abannayuganda tutegeera kiki ekigenda mu maaso mu Uganda. Muwa abantu obutwa, mubakuba empiso, muwamba Abannayuganda, mubatiisatiisa, mubabbako amataka, mubatulugunya, mubakolako ebikolobero byonna. Mbu MK, MK biki? Gasiya buloolo, gasiya buloolo. MK biki? Yakatuyamba ki okujjako nti nga nze mbagamba kunywa nguuli kubanga muto kitabani kya Museveni? Gwe tolina kye wali oyambye Uganda yadde akasomero akatono bwe kati, okujjako ogwate okusomera ku ssente z'Abannayuganda, n'olwala ebyana byo bisomera ku ssente zaffe. Olina omulimu? Olina gye wali okozeewo ofiisi yonna nga yiyo, oba nga olina omulimu, bizinensi yonna nga yiyo? Mutugyeeko akamanyiiro gundi kano akasajja akayimiridde wano. Wayimirira n'obba obuwumbi 7 obwa Uganda. Buli mubbi ogenda mu NRM, omutemu atemudde abantu ogenda mu NRM, fe nga tubalaba tusirise. Juzi wano Bugingo yatta omuntu, mubibikkiriza ne mubifuula nti bya bulijjo. Ffe tetulina magezi. Bugingo yatta omuntu wano juzi. Oyo Gashumba yakwata natta mutabani wa, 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 mutabani wa Nadduli nga tulaba tusirise. N'ababakuuma basirise. Uganda ejja kukwata enzikiza mwe bawambwa mmwe mujja kinyonyoka nga n'owomulisa nga tolaba gy'olaga. Mwaka akamanyiiro mukwongeza esayizi, mwongere akamanyiiro. Amala okutta omuntu omulaba alangira mbu ndi wa NRM, amala okubba Abannayuganda omulaba alangira mbu ndi wa NRM, akuba abantu olaba alangira mbu ndi wa NRM. Ako akamanyiiro mukasusizza. Bino si byebiri Museveni gye wawambira eggwanga, bino biralamuko. Nze ndinga abalabula, ndinga abagamba nti mwesootinge. Yakeera ekwata enzikiza omulundi ogu ogu nga walayi n'oba ng'olina toki tosobola kumulisa n'ofuna gy'olaga. Lino ejjoogo nga bwe muwuliriza wano mbu MK agambye mbu ssaawa zino bwe balonda agenda okubeera pulezidenti, mbu tebayinza kukwasa NUP bukulembeze oba omuntu yenna, mbu MK ye mulungi, mbu be balina omutima gw'eggwanga, nga mutta Abannayuganda wano buli lunaku. MK nga MK yakakolera biki Abannayuganda? Kiki mugundi mutabani wa Museveni kye yali avuddeyo n'akolera eggwanga, oba n'ayimira n'agamba nti kino kibeewo oba kanyambe kino Abannayuganda ne kiyamba eggwanga Uganda? Ebyo ebyobuyeekera wano byakoma dda mu Uganda. Ejja kukeera Uganda ekwate enzikiza omulundi ogu mwena muveeko mu bulungi oba mu bubi. Ako akamanyiiro ke muzunga nako. Kitaawe yagenda mu buyeekera n'atta Abannayuganda n'abasuubiza nti abafudde ajja bayiriri, ajja bayiriri, ajja kubaleyirira abafiiriddwa abaana baabwe n'abaali abayeekera abaamuyambako okukwata Uganda okugimutuuza mu ntebe. Bonna abattidde abaana. Ali mu kuwa abantu obutwa. Mulowooza mbu tetulaba Abannayuganda? Abannayuganda tutegeera kiki ekigenda mu maaso mu Uganda. Muwa abantu obutwa, mubakuba empiso, muwamba Abannayuganda, mubatiisatiisa, mubabbako amataka, mubatulugunya, mubakolako ebikolobero byonna mbu MK. MK biki? Gasiya buloolo, gasiya buloolo. MK biki? Yakatuyamba ki okuggyako nti nga nze mbagamba kunywa nguuli kubanga muto kitabani kya Museveni, ggwe tolina kye wali oyambye Uganda yadde akasomero akatono bwe kati, okuggyako ogwate okusomera ku ssente z'Abannayuganda n'olwala ebyana byo bisomera ku ssente zaffe. Olina omulimu, olina gye wali okozeewo ofiisi yonna nga yiyo, obanga olina omulimu bizinensi yonna nga yiyo? Mutugyeeko akamanyiiro gundi kano akasajja akayimiridde wano. Wayimirira n'obba obuwumbi 7 obwa Uganda. Buli mubbi ogenda mu NRM, omutemu atemudde abantu ogenda mu NRM, ffe nga tubalaba tusirise. Juzi wano Bugingo yatta omuntu, mubibikkiriza ne mubifuula nti bya bulijjo, ffe tetulina magezi. Bugingo yatta omuntu wano juzi. Oyo Gashumba yakwata natta mutabani wa Nadduli nga tulaba tusirise n'ababakuuma basirise. Uganda ejja kukwata enzikiza mwe bawambwa mmwe mujja kinyonyoka nga n'owomulisa nga tolaba gy'olaga. Mwaka akamanyiiro mukwongeza esayizi, mwongere akamanyiiro. Amala okutta omuntu omulaba alangira mbu ndi wa NRM, amala okubba Abannayuganda omulaba alangira mbu ndi wa NRM, akuba abantu olaba alangira mbu ndi wa NRM. Ako akamanyiiro mukasusizza. Bino si byebiri Museveni gye wawambira eggwanga, bino biralamuko. Nze ndinga abalabula, ndinga abagamba nti mwesootinge. Tweyanziza nnyo mukwano gwaffe, tweyanziza n'okusomesa okwo okw'enjawulo kw'otukoledde munange, tusiimye nnyo era tusaba okusaba Nze njagala kubawulira nti mwemalirako bwereere emirembe, buli mwana wa Uganda alina ewaabwe. Tubeere nga tumanyi ekituufu, tutereeze eggwanga lino. Bwe tunaasiriikirira eggwanga lino, baganda bange, mikwano gyange, bingi bijja tuyitako, bangi bajja kukola bye baagala, bangi bajja kwefuula nti bategeera nnyo, era bangi bajja kwefuula abanunuzi ba kuno, bangi bajja lowooza nti tubibya just. Bangi bajja tufuula bakazannyirizi naye ffe tubalage nti kye twagala kya maanyi era tukola buli kimu ekisoboka okulaba nga tutereeza eggwanga. Weewaawo ebisoomooza mu nsi tebibulamu naye tulina okukkiriza era nga tusaba tumanyi nti buli kimu kijja kubeera steady era tujja kununula eggwanga lyaffe.